Tutegeka conference olunaku lw'enkya Olwokusatu n'Olwokuna, 14 ne 15, Makerere University mu Main Hall, nga omulamwa gujja kuba ebyobusuubuzi n'eddembe ly'obuntu mu Uganda. Nga twagala tukubaganye amaloboozi, ebirowoozo ku ngeri ki gavumenti gy'eneeva n'obuvunaanyizibwa okulaba ng'etuukiriza obuvunaanyizibwa bwayo eri abantu mu bitundu omukolebwa ebyamakolero bino n'okukola investment. N'ekirala ne tugamba nti Uganda ekyalina obuzibu okusoomoozebwa nti amateeka n'ebiragiro ebikwata ku byenfuna, eby'eddembe ly'obuntu tebinnaba kutereezebwa bulungi nnyo ne kiba nga tebiteekebwa bulungi mu nkola. Tujja kuyita abali mu gavumenti, abantu ab'enjawulo, abaagala okumanya n'abakola mu bitundu bino. This is Kingdom TV.